Zabbuli ey'ensanvu mu emu. Gwe, Ayi Mukama, gwe neesiga, nnemenga okukwatibwa ensonyi ennaku zonna. Ondokole mu butuukirivu bwo, omponye, ontegere okutu, ondokole. Obeerenga gye ndi olwazi olw'okutuulangako, we nnaayinzanga okweyuna bulijjo. Walagira okundokola, kubanga ggwe oli lwazi lwange era ekigo kyange. Omponye, Ayi Katonda wange, mu mukono gw'omubi, mu mukono gw'omuntu atali mutuukirivu, omukambwe. Kubanga ggwe oli ssuubi lyange, Ayi Mukama Katonda, gwe neesiga okuva mu buto bwange. Gwe wampanirira okuva mu lubuto, gwe wanziya mu byenda bya mmange, gwe nnaatenderezanga ennaku zonna. Ninga ekitalo eri abantu abangi, naye ggwe oli kiddukiro kyange eky'amaanyi. Akamwa kange kanajjulanga ettendo lyo, n'ekitiibwa kyo okuzibya obudde. Tonsuula mu biro eby'obukadde, tondekanga amaanyi gange bwe galimbula. Kubanga abalabe bange banjogerako, n'abo abateega emmeme yange bateesa wamu, nga boogera nti, Katonda amulese, mumugoberere mumukwate, kubanga tewali anaamuwonya. Ayi Katonda tombeera wala, Ayi Katonda wange yanguwa okunnyamba. Bakwatibwe ensonyi bazikirire abakyawa emmeme yange, baswazibwe banyomebwe abaagala okunkola obubi. Naye nnaasuubiranga ennaku zonna, era nnaayongeranga okukutenderezanga bulijjo. Akamwa kange kanaatenderanga obutuukirivu bwo n'obulokozi bwo okuzibya obudde, kubanga omuwendo gwabyo sigumanyi. Najjanga n'ebikolwa eby'amaanyi ebya Mukama Katonda, naayogeranga ku butuukirivu bwo ku bubwo bwokka. Ayi Katonda, gwe wanjigirizanga okuva mu buto bwange, era okutuusa leero naabuuliranga ebikolwa byo eby'ekitalo. Weewaawo bwe ndiba nkaddiye era nga mmeze envi, Ayi Katonda, tondekanga, okutuusa lwe ndibuulira amaanyi go emirembe egijja okubaawo, n'obuyinza bwo buli muntu agenda okujja. Era n'obutuukirivu bwo, Ayi Katonda, bugulumivu nnyo. Gwe yakola ebikulu, Ayi Katonda, afaanananga ggwani. Gwe yatulaga ebibonoobono ebingi ebizibu, olituzuukiza nate, era olitulinnyisa nate okuva mu bya wansi by'ensi. Oyongerenga ggwe obukulu bwange, okyukenga nate onsanyuse. Era nnaakutenderezanga n'endere, amazima go ge nnaatenderezanga, Ayi Katonda wange. Gwe nnaatenderezanga nga nnyimba mu nnanga, Ayi ggwe Omutukuvu wa Isirayiri. Emimwa gyange ginaasanyukanga nnyo bwe nnaayimbanga okukutendereza, n'emmeme yange gye wanunula. Era n'olulimi lwange lunaayogeranga ku butuukirivu bwo okuzibya obudde, kubanga bakwatiddwa ensonyi, baswazibbwa abaagala okunkola obubi. Zabbuli ey'ensanvu mu ebbiri. Owenga kabaka emisango gyo, Ayi Katonda, era owenga obutuukirivu bwo, Omwana wa Kabaka. Anaasaliranga abantu bo emisango egy'obutuukirivu, n'abaavu bo egy'ensonga. Ensozi zinaaleeteranga abantu emirembe, n'obusozi mu butuukirivu. Anaasaliranga omusango abaavu ab'omu bantu, anaalokolanga abaana baabo abatalina bintu, era anaamenyaamenyanga omujoozi. Banaakutyanga ng'enjuba ekyaliwo, era ng'omwezi gukyayaka emirembe gyonna. Alikanga enkuba bw'etonnya ku ssubi erisaliddwa, ng'empandaggirize ezifukirira ensi. Mu nnaku ze abatuukirivu banaalabanga omukisa, era wanaabangawo emirembe emingi okutuusa omwezi lwe guliggwaawo. Era anaafuganga okuva ku nnyanja okutuuka ku nnyanja, era okuva ku mugga okutuuka ku nkomerero z'ensi. Abatuula mu ddungu balimufukaamirira, n'abalabe be balikomba enfuufu. Bakabaka b'e Talusiisi n'ab'oku bizinga banaaleetanga ebirabo, bakabaka b'e Syeba n'ab'e Seeba banaawangayo ebitone. Weewaawo bakabaka bonna banaavunamiranga mu maaso ge, amawanga gonna ganaamuweerezanga. Kubanga anaawonyanga omunafu bw'anaakaabanga, n'omwavu atalina mubeezi. Anaasaasiranga omwavu n'omunafu, n'emmeeme z'abanafu anaazirokolanga. Anaanunulanga emmeeme zaabwe mu kujogebwa n'ettima, n'omusaayi gwabwe gunaabanga gwa muwendo mungi mu maaso ge, era banaabanga balamu, naye anaaweebwanga ku zaabu ey'e Syeba, era abantu banaamusabiranga bulijjo,
banaamwebazanga okuzibya obudde. Bwanaabangawo emmere enkalu nnyingi mu nsi ku ntikko y'ensozi, ebibala byayo binaayuganga nga Lebanooni, n'ab'ekibuga banaameranga ng'omuddo ogw'oku nsi. Erinnya lye linaabeereranga emirembe gyonna, erinnya lye linaalwangawo ng'enjuba, n'abantu banaalabanga omukisa mu ye, amawanga gonna ganaamuyitanga wa mukisa. Yeebazibwenga Mukama Katonda, Katonda wa Isirayiri, akola ebyamagero yekka, n'erinnya lye ery'ekitiibwa lyebazibwenga emirembe gyonna, era ensi zonna zijjuzibwenga ekitiibwa kye. Amiina era amiina. Okusaba kwa Dawudi mutabani wa Yese kuwedde. Zabbuli ey'ensanvu mazima Katonda wa kisa eri Isirayiri, eri abo abalina emitima emirongoofu. Naye nze ebigere byange byali kumpi n'okugwa, okutambula kwange kwabulako katono okuseerera, kubanga ab'amalala bankwasa obuggya, bwe nalaba ababi bwe balina omukisa, kubanga bafa tebalumwangako, naye amaanyi gaabwe ganywera. Tebalaba nnaku ng'abantu abalala, so tebabonyaabonyezebwa ng'abantu abalala. Amalala kyegava gabeera ng'omukuufu ogwetoolola obulago bwabwe, ettima libabikka ng'ekyambalo. Amaaso gaabwe gabakanuse olw'obugevvu, balina ebingi okukira omutima bye guyinza okwagala. Baduula ne boogera eby'okujooga mu bubi, boogera ebikulu. Omwa gwabwe bagutadde mu ggulu, n'olulimi lwabwe lutambulatambula mu nsi. Abantu be kyebava bakomawo wano, n'amazzi ag'omu kikompe ekijjudde ne bagamalirawo ddala. Era boogera nti, Katonda amanya atya? Era okumanya kulimu oyo ali waggulu ennyo? Laba, abo be babi, era beeyongera mu bugagga nga balina emirembe ennaku zonna. Mazima nnongooserezza bwereere omutima gwange, ne nnaaba mu ngalo zange n'obutayonoona. Kubanga nabonyaabonyezebwa okuzibya obudde, n'enkangavvulwa buli nkya. Singa nayogera nti kanjogere bwe ntyo, laba nandikkusizza emirembe gy'abaana bo. Bwe nalowooza bwe nnyinza okutegeera ekyo, kyanteganya ne kinnema, okutuusa lwe nagenda mu watukuvu wa Katonda, ne ndowooza ebibatuukako ku nkomerero. Mazima obateeka mu bifo eby'obuseerezi, obasuulira ddala ne bazikirira, nga bafuuse ebifulukwa mu kaseera akatono. Entiisa zibamalirawo ddala, ng'ekirooto bwe kiri aloose ng'azuukuse, era bw'otyo naawe, Ayi Mukama, bw'olizuukuka olinyooma ekifaananyi kyabwe. Kubanga omutima gwange gwannuma, n'emmeeme yange yanfumita, bwe nali ng'ensolo bw'entyo ne sitegeera. Nali nsolo mu maaso go. Naye ndi wamu naawe ennaku zonna, onkutte omukono gwange ogwa ddyo, ononnuŋŋamyanga n'amagezi go, era oluvannyuma olinzikiriza okuyingira mu kitiibwa. Ani gwe nnina mu ggulu wabula ggwe? So tewali mu nsi gwe njagala wabula ggwe. Omubiri gwange n'omutima gwange bimpwako, naye Katonda ge maanyi g'omutima gwange n'omugabo gwange emirembe gyonna. Kubanga laba, abakuli ewala balizikirira, wabafaafaaganya bonna abagenda okwenda ne bakuleka. Naye kirungi nze nsemberere Katonda, Mukama Katonda, mufudde ekiddukiro kyange, ndyoke njogerenga ku bikolwa byo byonna. Zabbuli ey'ensanvu. Ayi Katonda, kiki ekyatusuuza ennaku zonna? Kiki ekinyoosa obusungu bwo eri endiga ez'ettale lyo? Ojjukire ekibiina kyo kye wagula edda, kye wanunula okuba ekika eky'obusika bwo, n'olusozi Sayuuni lwe watuulangamu. Oyimuse ebigere byo ogende mu bifuluko ebitavaawo, obubi bwonna omulabe bwe yakola mu watukuvu. Abalabe bo bawulugumye wakati mu kibiina kyo, basimbye ebendera zaabwe okuba obubonero. Bafaananye ng'abantu abayimusa embazzi okutema ekisaka eky'omu kibira. Nakaakano bamenyaamenya emirimu gyawo gyonna, emyole n'embazzi n'ennyondo. Bookezza omuliro awatukuvu wo, banyoomye ennyumba ey'erinnya lyo ne bagisuula wansi. Boogedde mu mitima gyabwe nti, tubazikirize ddala bonna bonna.
bookereza ddala amakuŋŋaaniro gonna aga Katonda mu nsi. Tetukyalaba bubonero bwaffe, tewakyali nnabbi n'omu, so temuli n'omu mu ffe ategeera ebyo gye birituusa okubaawo. Ayi Katonda, omulaba alituusaawo okuvuma. Akukyawa alivvoola erinnya lyo emirembe gyonna? Kiki ekikuddiriza omukono gwo ogwa ddyo? Oguggye mu kifuba kyo obazikirize. Naye Katonda ye kabaka wange edda n'edda lyonna, aleeta obulokozi wakati mu nsi. Wayawula ennyanja n'amaanyi go, wamenya emitwe gy'ensolo mu mazzi, wamenyaamenya emitwe gya lukwata, wamuwa okuba emmere y'abo abatuula mu ddungu. Wasalamu ensulo n'omukka, wakaza emigga eminene. Emisana gigyo era n'ekiro kikyo, wakola omusana n'enjuba. Wateekawo ensalo zonna ez'ensi, wakola ekyeya n'eddumbi. Ojjukire kino ng'abalabe bavumye, Ayi Mukama, era ng'eggwanga essirusiru liboggoledde erinnya lyo. Nkwegayiridde, towaayo emmeeme y'ejjiba lyo eri ensolo, teweerabira bulamu bw'abaavu bo ennaku zonna. Ojjukire endagaano, kubanga ebifo eby'enzikiza eby'ensi bijjudde ennyumba ez'ettima. Ajoogebwa alemenga okudda ng'akwatiddwa ensonyi, nkwegayiridde, abaavu n'abanafu batenderezenga erinnya lyo. Golokoka, Ayi Katonda, weewolereze ensonga yo. Ojjukire omusirusiru bw'azibye obudde okukuvuma. Teweerabira ddoboozi ly'abalabe bo, oluyogaano lw'abo abakugolokokerako lulinnya bulijjo. Zabbuli ey'ensanvu Tukwebaza, Ayi Katonda, tukwebaza kubanga erinnya lyo liri kumpi. Abantu boogera ku bikolwa byo eby'ekitalo. Bwe ndiraba ebire ebyateekebwawo, ndisala emisango egy'ensonga. Ensi n'abantu bonna abagituulamu biweddewo, nze nsimbye empagi zaayo. Nagamba ab'ekyejo nti temugiranga kyejo, n'ababi nti temuyimusanga jjembe, temuyimusanga waggulu jjembe lyammwe. Temwogeranga n'ensingo enkakanyavu, kubanga okugulumizibwa tekuva buvanjuba, newaakubadde ebugwanjuba, newaakubadde obukiiko obwa ddyo. Naye Katonda ye mulamuzi, atoowaza ono n'oli amugulumiza. Kubanga mu mukono gwa Mukama ekikompe mwe kiri, n'omwenge gwamu guliko ejjovu, kijjudde ogutabuddwamu n'akifuka. Mazima ebbonda lyagwo ababi bonna ab'ensi balirikutamira, balirinywa. Naye nze naabuuliranga emirembe gyonna, naayimbanga okutendereza Katonda wa Yakobo. Era n'amayembe gonna ag'ababi naagazikirizanga, naye amayembe g'abatuukirivu ganaagulumizibwanga. Zabbuli ey'ensanvu Mu Yuda Katonda amanyibwa, erinnya lye ekkulu mu Isirayiri. Era mu Salemi eweema ye mweri, n'ekifo kye kyatuulamu mu Sayuuni. Eyo gye yamenyera obusaale obw'omutego, engabo n'ekitala n'olutalo. Oli wa kitiibwa, osinga okuva ku nsozi ez'omunyago. Ab'emitima emizira banyagiddwa, beebase mu tulo twabwe, so mu bantu ab'amaanyi temuli abalabye emikono gyabwe. Gw'onenyezza, gwe Katonda wa Yakobo, eggaali era n'embalaasi ne beebasibwa otulo otw'okufa. Gwe ogwanira okutiibwa, era ani ayinza okuyimirira mu maaso go ng'omaze okusunguwala? Wawuliza omusango nga guvudde mu ggulu, ensi n'etya n'esirika. Katonda bwe yagolokoka okusala omusango, okulokola abawombeefu bonna abali mu nsi. Mazima obusungu bw'abantu buli kutendereza, obusungu obulisigalawo buli bwesiba. Mweyamo obweyamo, musasule Mukama Katonda wammwe, bonna abamwetoolodde baleetere ebirabo, oyo agwanira okutiibwa. Alizikiriza omwoyo gw'abalangira, yeewe entiisa eri bakabaka b'ensi. Zabbuli ey'ensanvu. Naakaabiranga Katonda n'eddoboozi lyange, eri Katonda n'eddoboozi lyange
naye anampuliranga. Ku lunaku olw'okunakuwala kwange nanoonya Mukama, omukono gwange ne gugololebwa ekiro ne gutaddirira, emmeeme yange n'egaana okusanyusibwa. Njijukira Katonda ne neeraliikirira, neemulugunya, omwoyo gwange ne guzirika. Okwata ku maaso gange nga gatunula, ntegaana bwe nti n'okuyinza ne siyinza kwogera. Ndowoozezza ennaku ez'edda, emyaka egy'ebiro eby'edda. Njijukira oluyimba lwange ekiro, ne nteesa ebigambo n'omutima gwange nzekka, n'omwoyo gwange gwanoonyeza ddala. Mukama anaasuulira ddala emirembe gyonna, era anaabanga takyalina kisa nate. Okusaasira kwe kugendedde ddala emirembe gyonna, kye yasuubizanga kifudde emirembe n'emirembe. Katonda yeerabidde okuba n'ekisa, asibye okusaasira kwe okulungi mu busungu. Nange ne njogera nti, obwe bunafu bwange. Naye najjukiranga emyaka egy'omukono ogwa ddyo ogw'oyo ali waggulu ennyo. Naayogeranga ku bikolwa bya Mukama, kubanga najjukiranga eby'ekitalo byo eby'edda. Era naalowoozanga omulimu gwo gwonna, era naafumitirizanga ebikolwa byo. Ekkubo lyo, Ayi Katonda, liri mu watukuvu. Katonda omukulu, alinga Katonda y'ani? Gwe Katonda akola ebyamagero, wamanyisa amaanyi go mu mawanga. Wanunula abantu bo n'omukono gwo, abaana ba Yakobo ne Yusufu. Amazzi gaakulaba, Ayi Katonda, amazzi gaakulaba ne gatya, era n'obuziba ne bukankana. Ebire ne bitonnya amazzi, eggulu ne lireeta eddoboozi, era n'obusaale bwo ne bubuna. Eddoboozi ery'okubwatuka kwo ne liba mu kikuŋŋunta, okumyansa ne kumulisa ebintu byonna, ensi n'ekankana n'eyuuguuma. Ekkubo lyo lyali mu nnyanja, n'empenda zo zaali mu mazzi amangi, n'ebigere byo tebyamanyika. Waluŋŋamyanga abantu bo ng'endiga mu mukono gwa Musa ne Alooni. Zabbuli ey'ensanvu-mu-omunaana. Muwuliremu abantu bange okulagira kwange, mutege amatu gammwe eri ebigambo eby'akamwa kange. Naayasama akamwa kange mu lugero, naayogera ebigambo eby'ekyama eby'edda, bye twawuliranga, bye twamanyanga, era bajjajjaffe bye baatubuuliranga. Tetuubikisenga baana baabwe nga tubuulira emirembe egijja amatendo ga Mukama, n'amaanyi ge n'ebyamagero bye bye yakola. Kubanga yanyweza obujulirwa mu Yakobo, era yalagira etteeka mu Isirayiri, lye yakuutira bajjajjaffe, babitegeezenga abaana baabwe, emirembe egijja gibimanye, be baana abaali bagenda okuzaalibwa, abaali bagenda okugolokoka n'okubibuulira abaana baabwe, balyoke basubirenga Katonda, so balemenga okwerabira emirimu gya Katonda, naye bakwatenga amateeka ge, so balemenga okubanga bajjajjaabwe, emirembe emikakanyavu, emijeemu, emirembe egitaalongoosa bulungi omutima gwagyo, n'omwoyo gwagyo nga tegunywera eri Katonda. Abaana ba Efulayimu nga balina ebyokulwanyisa n'emitego, ne bakyuka ennyuma ku lunaku olw'olutalo. Tebaakwata ndagaano ya Katonda, ne bagaana okutambulira mu mateeka ge, ne beerabira ebikolwa bye n'ebyamagero bye bye yabalaga. Yakolera eby'ekitalo mu maaso ga bajjajjaabwe mu nsi y'e Misiri, mu nnimiro ya Zowaani. Yayasa mu nnyanja n'abayisa wakati, n'ayimiriza amazzi ng'entuumo. Era emisana yabakulemberanga n'ekire, n'ekiro kyonna n'omumuli ogw'omuliro. Yayasa amayinja mu ddungu, n'abanywesa amazzi amangi nga gava mu buziba. Era yaviisa ensulo mu jjinja, n'akulukusa amazzi ng'emigga. Naye ne banyiikira nate okumwonoona, okujeemera oyo ali waggulu ennyo mu ddungu. Ne bakema Katonda mu mutima gwabwe nga basaba emmere olw'okwegomba kwabwe. Era naye baayogera obubi ku Katonda, baagamba nti Katonda ayinza okuteekateeka emmeeza mu ddungu. Laba, yakuba ejjinja amazzi ne gatiiriika, emigga ne gikulukuta, era ayinza okuwa n'omugaati. Alirabira ennyama abantu be? Mukama kyeyava awulira n'asunguwala, omuliro ne gwaka ku Yakobo, era n'obusungu ne bunyooka ku Isirayiri, kubanga tebakkiriza Katonda, so tebeesiga bulokozi bwe. Naye n'alagira eggulu waggulu, n'aggulawo enzigi ez'omu ggulu, n'abatonnyesezanga mmaanu okulya,
n'abawanga emmere ey'omu ggulu. Abantu ne balyanga emmere y'abakulu, yabaweerezanga ebyokulya n'abakkusa. N'akunsa empewo eziva ebuvanjuba mu ggulu, era n'aluŋŋamya n'obuyinza bwe empewo eziva obukiika obwa ddyo. Era n'abatonnyeseza ennyama ng'enfuufu, n'ennyonyi ezibuuka ng'omusenyu ogw'ennyanja, n'abigwisa wakati mu lusiisira lwabwe okwetooloola ennyumba zaabwe. Awo ne balya ne bakkuta nnyo, n'abawa kye baali beegomba. Baali nga tebannayawukana n'okwegomba kwabwe, emmere yaabwe yali ng'ekyali mu bumwa bwabwe, obusungu bwa Katonda ne bulinnya ku bo, ne bubattamu abasinga obunene, ne buzikiriza abavubuka ba Isirayiri. Era naye ebyo byonna bwe byababaako ne boonoona nate, ne batakkiriza byamagero bye. Kyeyava amalawo ennaku zaabwe okuzifuula obutaliimu, n'emyaka gyabwe mu kutya. Bwe yabatta, bwe baabuuzabuuza okumunoonya, ne bakomawo, ne bakeeranga okunoonya Katonda. Ne bajjukira nga Katonda lwe lwazi lwabwe, era nga Katonda ali waggulu ennyo ye yabanunula. Naye baamunyumiriza n'akamwa kaabwe, ne bamulimbalimba n'olulimi lwabwe, kubanga omutima gwabwe tegwalongoka gy'ali, so tebaali beesigwa mu ndagaano ye. Naye ye, kubanga yajjula okusaasira, n'asonyiwa obutali butuukirivu bwabwe, n'atazikiriza, weewaawo emirundi emingi yabayisaako obusungu bwe, n'atakubiriza busungu bwe bwonna. Naye n'ajjukira nga bo mubiri bubiri, empewo eziyita ne zitadda nate. Emirundi nga mingi gye baakamujeemera mu ddungu, ne bamunakuwaliza mu lukoola. Ne bakyuka nate, ne bakema Katonda, ne banyiiza omutukuvu wa Isirayiri. Tebajjukira mukono gwe, newaakubadde olunaku lwe yabanunuliramu eri omulabe. Bwe yateeka obubonero bwe mu Misiri, n'ebyamagero bye mu nnimiro ya Zowaani, n'afuula emigga gyabwe omusaayi, n'enzizi zaabwe ne batayinza kunywa. N'atuma mu bo ebitole eby'ensowera ez'abaluma, n'ebikere ebyabazikiriza. Era n'awa obuwuka ekyengera kyabwe, n'emirimu gyabwe eri enzige. N'atta emizabbibu gyabwe n'omuzira, n'emisukamooli gyabwe n'empeke ennene ez'omuzira. Yawaayo n'ente zaabwe eri omuzira, n'endiga zaabwe eri enjota ezaaka. Yabakasukako obusungu bwe obukambwe, n'okunyiiga n'okunyiikaala n'okunakuwala ekibiina ky'abamalayika abaleeta obubi. Yakubira obusungu bw'ekkubo, teyasaasira mmeeme zaabwe okufa, naye n'awaayo obulamu bwabwe eri olumbe, n'akuba ababereberye bonna abaali mu Misiri, abasinga amaanyi mu weema za Kaamu, naye n'aggyamu abantu be ye ng'endiga, n'abaluŋŋamiza mu ddungu ng'ekisibo. N'abakulembera mu mirembe bw'ati n'okutya ne batatya, naye ennyanja n'esuulira ddala abalabe baabwe. N'abaleeta ku nsalo ey'awatukuvu we, ku lusozi luno omukono gwe ogwa ddyo lwe gwagula. Era n'agobamu amawanga mu maaso gaabwe, n'agabawa okuba obusika ng'abagerera, n'atuuza ebika bya Isirayiri mu weema zaago. Naye ne bakema Katonda ali waggulu ennyo ne bamujeemera, ne batakwata bye yategeeza, naye ne bakyuka ennyuma ne bakuusakuusa nga bajjajjaabwe, ne bakyama ng'omutego ogw'obulimba. Kubanga baamusunguwazanga n'ebifo byabwe eby'oku nsozi, ne bamukwasanga obuggya n'ebifaananyi byabwe ebyole. Katonda bwe yawulira bw'atyo n'asunguwala, n'atamwa nnyo Isirayiri, n'afuluka mu weema y'omu Siiro, eweema gye yali ateese mu bantu, n'awaayo amaanyi ge mu busibe, n'ekitiibwa kye mu mukono gw'omulabe. Era n'agabula abantu be eri ekitala, n'asunguwalira obusika bwe. Omuliro ne gulya abavubuka baabwe, n'abawala baabwe ne bataba na luyimba lwa kufumbirwa. Bakabona baabwe ne bafa ekitala, ne bannamwandu baabwe ne batakuba biwoobe. Mukama n'alyoka azuukuka ng'azuukuka mu tulo, ng'omuzira ayogerera waggulu ng'anywedde omwenge. N'akuba abalabe be ne baddayo ennyuma, n'abakwasa ensonyi ezitaggwaawo. Era n'agaana eweema ya Yusufu, n'atalonda kika kya Efulayimu,
naye n'alonda ekika kya Yuda, olusozi Sayuuni lwe yayagala. N'azimba awatukuvu we okufaanana ng'ensozi, ng'ensi gye yanyweza emirembe gyonna. Era n'alonda Dawudi omuddu we, n'amuggya mu bisibo by'endiga, mu kugoberera endiga eziyonsa mwe yamuggya, okulundanga Yakobo be bantu be, ne Isirayiri bwe busika bwe. Awo n'abalundanga mu butuukirivu bw'omutima gwe, n'abaluŋŋamyanga n'amagezi g'emikono gye. Zabbuli ey'ensanvu-mu-omwenda. Ayi Katonda, amawanga gazze mu busika bwo, boonoonye yeekaalu y'entukuvu, basudde Yerusaalemi entuumo n'entuumo. Emibiri gy'abatukuvu bo eri ensolo z'oku nsi. Omusaayi gwabwe bagufuse ng'amazzi okwetoolola Yerusaalemi, ne wataba muntu wa kubaziika. Tufuuse ekivume eri baliraanwa baffe, okuduulirwa n'okusekererwa eri abo abatwetoolodde. Ayi Mukama, olituusawo okusunguwala emirembe gyonna. Obujja bwo bunaabuubuukanga ng'omuliro. Fuka obusungu bwo ku mawanga agatakumanyi ne ku bwakabaka obutakoowoola linnya lyo. Kubanga balidde Yakobo ne bazisa ekifo kye. Tojjukira gye tuli obutali butuukirivu bwa bajjajjaffe. Okusaasira kw'okulungi kwanguwa okutukulemberanga, kubanga tujeezebwa nnyo. Otuyambe, Ayi Katonda ow'obulokozi bwaffe, olw'ekitiibwa ky'erinnya lyo, era otuwonye onaalize ddala ebibi byaffe olw'erinnya lyo. Ab'amawanga ekiriba kiboogeza kiki nti, Katonda waabwe ali ludda wa? Eggwanga ly'omusaayi gw'abaddu bo oguyiika limanyibwe mu b'amawanga mu maaso gaffe. Okusinda kw'omusibe kujje mu maaso go, ng'obuyinza bwo bwe buli obungi, owonye abo abateekerwawo okufa. Era owala ne baliraanwa baffe emirundi 7 mu kifuba kyabwe, ekivume kye baakuvuma ggwe, Ayi Mukama. Naffe abantu bo era endiga ez'ettale lyo tunaakwebazanga ennaku zonna, tunaayolesanga ettendo lyo okutuusa emirembe gyonna. Zabbuli ey'ekinaana. Ayi omusumba wa Isirayiri, wulira. Gwaluŋŋamya Yusufu ng'ekisibo, gwatuula wakati w'abakerubi, yakira ddala. Mu maaso ga Efulayimu ne Benyamini ne Manase, kubiriza amaanyi go, ojje otulokole. Otukyuse nate, Ayi Katonda, oyase amaaso go, naffe tulirokoka. Ayi Mukama Katonda ow'eggye, olituusaawa okusunguwalira okusaba kw'abantu bo. Wabaliisa emmere ey'amaziga, era wabawa amaziga amangi okunywa. Otufuula oluyombo eri baliraanwa baffe, n'abalabe baffe baseka bokka na bokka. Otukyuse nate, Ayi Katonda ow'eggye, era oyase amaaso go, naffe tulirokoka. Wajja omuzabbibu mu Misiri, wagobamu amawanga n'ogusimba. Wasaawa mu maaso gaagwo, ne gusimba nnyo emizi, ne gujjula ensi. Ensozi ne zibikkibwa n'ekisiikirize kyagwo, n'amatabi gaagwo ne gaba ng'emivule gya Katonda. Gwaloka amatabi gaagwo okutuusa ku nnyanja, n'ensibuko zaagwo okutuusa ku mugga. Kiki ekyakumenyesa enkomera zaagwo? Bonna abayita mu kkubo ne bagunogako. Embizzi eva mu kibira egunyaga, n'ensolo ez'omu nsiko zigulyako. Okyuke nate, tukwegayiridde, Ayi Katonda ow'eggye, otunuulire wansi ng'oyima mu ggulu, olabe, ojjire omuzabbibu ogwo, n'ekikolo omukono gwo ogwa ddyo kye gwasimba, n'ettabi lye weekolera ery'amaanyi. Gwokeddwa omuliro, gutemeddwa ddala. Bazikirira amaaso go bwe gabanenya. Omukono gwo gube ku musajja ow'omukono gwo ogwa ddyo, ku mwana w'omuntu gwe weekolera ow'amaanyi. Naffe tetulidda nnyuma okukuleka, otuzuukize ggwe, naffe tunaakaabiriranga erinnya lyo. Otukyuse nate, Ayi Mukama Katonda ow'eggye, oyase amaaso go, naffe tulirokoka.